Sagal Rosen to Sajinetagara Kumania, but in a girlfriend to the Boba Mines in the Silver Mines, mine about Faran Musanga. Could Jacobs and Jukirachi Benz Chica de Mukubo? Which they get an airte. At a random of Gabo Benzo, Vuka de Cadovo, Baina Kaja Mukubo Tibavayo. Umsaga about the Bugalubi in the Valos of Benza with the singer. Bampa ye motoka yange gure motoka iyo ye motoka tesuka milioni 2.5 tesuka milioni 3 ejine uwo gura mpya wali mu bondo ejine mtwala milioni 3.25 sawa zinonga bweli eri milioni nga 12 13 bampa tesuka tesuka ye motoka motoka yo mukuru ya beri tesuka milioni 2 nze buna ndolo zina basi sina basi kadeja nange bamba sanze mu lugudo ngabanga mu mperekere nga wa bagera bamba kamba twaleko oyo mvubuka just ekimusanyu sizero kwa balele Friday abade ku fake Friday nga ina data wabwirire msangu wa kutwala ku police omala ku banduru anti agamba nti wa mukonye kati mbadi sese kwebuza ogamba oyo gubazo sokona kuchanga igwanga libera olwaki alekanye nyo ku Facebook ogamba nze ndi waguru wa mateka mbo mutsiri anti agenzo kulingiza bati mundanga acha amaje nala kagenda lwani ku Facebook buba de jiro misana agamba misana ate misana tusoa goba moto kuita mbule gina yandia ndaku goba kugobi kazo kengubuze emotoka jewalazi jetuto medi bampa emotoka yange gure moto kiyo emotoka tesuka milo na 2.5 tesuka milo na 3 ejine uovo jikura mpio wali mbondo wajine mtu wala milo na 3 mbili 3.5 sawa zinonga bweli eri milo nika 12 13 bampa tesuka emotoka y'omukulu ya beri tesuka milioni 2 kale kinene nyonga njonde bampa yange ising bampa yange ni milioni nga 3 kozi yene motoka je bakolere bweru aha chogamba nsobola kwa amatala ganga age motoka sanjono amatala ganga age motoka ngabogala bagagula moto gagula kitundu cha motoka yoyo musajja ojitege de msajja mpulira emotoka ya bampa yange ye motoka na mtaraja sikujira banga bampa yange ya carbon fiber ili mtu alogwa dola egule motoka ye ne bakudala egule motoka ye ne bakudiza ne balance chokamba bampa yange je solo kwa galo kutomeza lwa motoka lwa kwanja gala motomera gucha bachisoboka ojitege bampa ye motoka yo litegula sente zayo tezigula na bampa ya motoka yange kati solo kuveri nje tumire accident ye bande woko oba umusajjo yo mvudde yo ngaba boda boda bango ba nawe mutiro tama ni convoy aha kati siba na convoy bande motoka imuna ka mtu akalala katunga kamva ke mabega fetu bade tugenda mu meeting kwa Afrikana tuise ku bypass tuwali tuita mukaguda katana babone bani okunsalako ne tukwata bypass tukole chito baduke katwende basa tuguba nenga omanya malala ga bavubuka bali mu kirini sente za muwa msoro kitegira sente za muwa msoro abantu baloza muna government de percent ne ze muruka government yezinga bila chama ndo bankola ko nyuvu yokuvoina meeting our president bichi abantu baandika kitu alendo sente zafi za mu wa musoro za aliko ne bino bivogera bana banu bivaba bogera ndiyo zende za mu wa musoro bazono nda kwabo bananga abantu baandita kunyaga malala nzi ndi muya ya abantu chebatamanyi I know sente za government tempa de chikumi government je bogera ko nange kenyini tinjagala ojitegira nze government tinjagala ngako ojitegira kangamba abantu abali mu government tebanja gala ekisookera ddala nange nkole mpya nga mbyegendereza nga nze omuntu abantu abo nobola babendi okudduka abo mubeeramu abantu betutamanyi mbeeramu abayaaya mbeeramu abazi okusika obusimu bw'abantu kati nze okubadduka nange mba neewonya bizibu kyobola boyanguwa yanguwako baviire
kati wemba duka abantu abuva kungana munga mujamu ne bakungana mu bantu mulimo babasika kama simu babasika kama simu waliyo ile mulala gwe bakuba juzi ngatugenda site zina tetaba ye bamukwa simu manyi na mumayi najja kamba Sipapa bayebo bankubine mwaka tulaba tobamanyi musaje bamukubumwe ne bawo ne bagwasa ni musasula abantu abuva bala banga Sipapa janga bala abantu bamukunganye ko bakolo Sipapa kekani Sipapa kekani ate bali bami bali abantu zimba virira wu ya bala banguza la yi muntu haba yamba okay tebasa wata kubangulu katulio baba mkuba chikonde samula na mula hei ya gamba bali baba mkubi habana nangi mba siba manyi baansa lako busazi mkubo urusi ogenda ula ndiba wali gubaseke simu gubaseke simu wabagenda kupolisa gamba pavuka basipu jibaya chikozi ukwe walo ugevo na aha kubanza hivi ntu viru devi vira webyo nzina nange ntalo nyingi na abantu na dalaba bakulukulu omuntu wajani kati wabajani waaba wali kupolisi kupolisi wanu gambe Sipapa ataba yaye bataba no bagamba nange za abantu ombira sibamanyi fire bajiteka te kugwe Sipapa nga atiba kusanze busanze ari nange wansanze busanze kati nakise lwakonze ndude ngeza ko kwe wali ebintu we bityo mungeri yange ngo muntu kwanze sina nwanirira ya so echo kubiri sina yo backup mbone backup obaneyo obandi mwana wa mugaga obaneyo gundi gwe manyize bisibibera ko zinageza ko na wali ndi bali mtu zeko ke bizubuzi bune nkubira ko kubakuru kuru benda banga bakuru banga be kintu kimuntu bwe 7 cent waziku oziya weka kada one mind sina wa kudukira ko buli mwalo za bakola ki bampisi nanga olaba na bakuru bimanya abasemba yo bimanyi bakimanyi ndite bampa nabo bogera ndi bampa kada one ngambo wa kati nakulwa na lwa nganzo muyayi ne aba sirikali ne baba kulekera abalu aba sirikali abalu abe safe azi sina wa sirikali nze wali wensanga mposi ko nganzo mu sirikali ninganze abantu banje abamanyi wali wetambula tambula mu ebyange nensanga abasirikali nensina abasirikali nzija sinza wemba tambude byange nensinka na abasirikali mbozi konga ba ngirije bamanyi mukubo ne bakwega tako eh ne bagamba sipapa odda wa odde mtutwale ko kati ne ujesu laba ne baba ngi basirikali eh nze buna ando luza ne abasirikali abasirikali nze hawo nange bamba sanze mu lugudo ngamba ngamba mu mperekere nga wa bagera ngamba kamba twale ko kati abantu bonna kibaga nti naba sirikali singa baba twala dero obulire yongiri buli kimumba bakulembeza abasirikali era ne nono e statement yakoze yabadde akulembeza abasirikali kati yidinda ko nguvuze ekibuzo kati asuka ku madeyo mvubuko yugula boyo mvubuka simumanyi simumanyi nanga era nisanze ku tweet nze wano nayo ninga kankunonye ko oyo mvubuka just ekimusanyu sizero akwa balere Friday abadde ku fake Friday nga ina data wabwire Oba freak Friday. That wa wirire ndo Friday. Aba wakakaga bitanu kasambu bitanu. Era baba wa wirire kwa badira badde kusimu. Ozegira kati nga ina mwaka wala. Mpulira. Nze badde simula byate wabaga mbadde je muto medde nze mbadde muvudde babega ne muizza ku mukono gwa driver. Ate muto kai ali kulaga mbwate mutomiride kusaidi ye ate ya passenger kati drama ne tala nze mbuli denge tala lilikoze ekiri konye ne yevulume motoka yange ne omuvubuka abadde avuge motoka ndoza wala bindaga mbaho nali kusendeza mu wa msolute tumuvira na tu blocking wa blocking ze ekifecho okibanga kiriko kamera za basokula babiba dono wansi wa ino bypass empya jeone jeba kazimbe empya wano awali sirikiri kwidi wano ichamunalia nalia kwaga mafuta gali yao gagasoto aka wenyini nyinao mafuta upo zitu mafuta wali toto wanama lobaga gap ko samti oba bagaita bahazi bahazi wane gazi osimanya uru uyo muvubuka na abadde avuga watulabye wali one gap wa guru naji stoppinga naga no gata kweli ndala imotoka kati wabali omusirikali maso omulala bamuyita katamba afande katamba wa UPDF nze mbadde simutegedde nti naye ngenza okulaba nga nkubire simulanga e nkulaba emmotoka yo nga nnungi ne muga nnungi naye wali benji okudduka nagamba ennaku zino ojoganye vikinga tunyumyamu ne mugamba nagamba nkulaba ne mugamba oliwa
nangamba ndi mwene muruke eri mazo kati ne mfuruma ndabona gai wawe mutomere kwa ye atuchise na agano ku ye watumide mazo na agano vao ne mukubire ngombe na agano vao ne nzira livansi imuruke ndalimbade mabega yange ne nzira livansi tumuvire kuba gapu nene fetugende sina tambula kupezeta mwenji indaga ya tambula vina ngetambula vyanga toru gundu mbaki zivuo kuhisa yes kati mba muhisa era mjukira nze muru kange nene mpamu itakumbe temazeyo accident vichiwa chaburiji wa de accident okay. Nenda banga nga mutume de kutala ne mgamba tu inabe tuduka ne tu goverire mgambe ngo ne mgana hawa vubuka kurachi muina malala uondabye kati nkuto mede ofurumi wali obwe doganyo okunvira kati kicho badotegeza ndimu kati soko badeto mukonye nyichiria tumukonye simukonye nyo jazz nga kumanya mere muto kambade sivuga speed mbade nangi ntetenkanya nvio ngende ngali mirawo na e moto kane kuba ko accidentally ne mfurumanda be kubanze sitera na kufuruma moto kwa baba buda sana nafuruma muri kabule square taita ina chakinda kusineze ni mfuruma kuwa mtu mede ndabe nesi ngayi ya pada ntu mede mwede sija furuma mbade njakinda kuwa benzi ya namba ntu wala ntu wali ujite kilo guli hii bampa yange yes ya namba njimuyabi ni njimulika kati uwe mfurumi ndabe sikewede na motoka yesi menyo pa ntu mede zi ndabe bampa yange kewede motoka yange yebeyo kuwa ngeitu medaka motoka ujite kila ni njitunuli ya ni mgamba uweba na chen kutomede tugende ngoverera kusasuri mwento kumugambi umuvubuka na ngoverera emoto kenda ndozo nezi ingira ungata chasola kola chi kuhiseze moto kaje kwa bademu neka girlfriend waka girlfriend nga wali mulabu ne tutuka maso ne tupaki nga tumulinde ne tutegede wakute Netu parking and again, and Netu Gapaka channel was in Sula Bouvard. Netu gains the parking number when it to park and Kojava Daja. Netu parking a quarrel to add to Linda to demo to know your good to deco Africana Kumuji, committing your college to get them by the name meeting your Mukoro, Ganano Gendewa, in a Kawai and Pekumukoro Guava, Ugaba and Cartivan. Nebyo nambisa zizamu nga tuimira tulinda musajja ne tuimirira ye kulokuba ina mu data obwerere kugeza okulaba ata abantu batuweereza ne kumukolo kwe tugenda nga tibi batuweereza ono bya positive ku tuita ze siri ku tuita nenze olayo nga bakoze eki nga batuweereza ono tumujideye mundu bamujideye mundu zisina mundu ekisookera ddala ekyo kubiri ye wabagamba omusirikale ya mujide mtu omusirikale enze kujirei mtu nosigala omuntu omusirikale wakujirei mtu chemanyo uwanika obaye no uwanika kubibi omuntu omusirikale enze kujirei egundi emuntu nokuwa desi matino nikumukuwa ifanani tasa ate singa yibada mkuzika kafiyo choga mbe simu tuwade tetu jituwala ibade genda kuwe so kira data ina buinza mtu kwa chifanani isimu tuwade kenda jituwala ne nze mulai ulai mingu mfuka ya tukube ifanani ne tumureka nga tumanje sako ifanani azingaluze tuso umwegana kulu untistemo bade naye mbutitu bade naye tumuleka nenge ifanani ile tumule adamu kama mwe mtu saka de singa fuji ina zibade nya mkola ka fuji simu njitwa kwa tani wa de taita ina teka link kwa ifanani kitofu ujitegera ne tumulese kati wabaga msikala inzo kujire muno ku ifanani ado msikala kwa gamba mujide mundu e wali neja mutabadde wajesa wabadde ka junction akalimu jamu ero msikali na afuruma na atambula tamu tayogira na kugira dinda yee na agenda na randiko kulagira mu kazi te urasonga abantu bade balwananga na bulwana nganyi na atereze mu kazi te ofine netuitawo omusaje ne tumugabe atugobe ne na atugobere na atuka na abula nitugamba kasikanza manyi yenyana ngi sipapa manyi tasiwa mubura yes. Ndi bagenda ali ku police na gamba sipapa atomedde police ejja kunkubira era kya koze iyo kubide nduru kati kati okadada atao ti kubide mwa musiru musiru kubaka tito sakanganda togenze ku mbo ato positive zato waba wa kasinye wa awabi wani abada gamba tu awabi wafande kasinje ne polisi yonna kutwalize wamu
kana atecho gambi motoka ya beyo kusinga obulamu bw'abantu abalala ye UGANDA awabira polisi ne polisi yonna anti ye kubidde nduru abadde sebo ne wetu badde wabadde polisi etwalawo gambi motoka ya beyo kusinga yange ndoza ye wabadde alowooza mu kaseera ako olaba sebo omusajja omugambi angoberere musasule naye ng'ate n'abantu nabo balekera amalala mu kkubo kuba ekisookeraakugenda akakongolo akasente olikuza gavumenti ate abantu abasinga nzekyensooka mba bantu abantu bave mu ebyo nti oli sente bamuwaayo bubi ti gavumenti ezo niye beekuwa sente osaga nti ekuwaayo zabwereere nga tolina kyogikolera kituufu ekitegera kuba singa bwekityo bwekiri singa abantu bangi nyaba zirina nga gavumenti yebawa gavumenti eza kubanga empa nga bo bwebalowooza naye ng'ate nange nna kyenkikolera kati ekyo abantu kibeeteeka muze nagenda okutuuka n'oku meeting abantu ba gavumenti nga ndi bulungi nga neeyagala ate nyinza n'okugamba nti okukyanga ba meeting ate seeyagala nga we nali neeyagala abantu kyebatamanyi boba ndaba ngula mmotoka mpya ne bakola n'emmotoka empya naye ate juuze budde busaazi nobwengulamu emmotoka emu buli obudde nagulangamu emmotoka ssatu kati zikyeyagala nga luli we nali abantu kyebalina okumanya n'omuntu ye waakulaba oyo ali bagenda kubi n'amawuti gano bino propaganda abeera kuki bino ebabeera ku social media nze ndi sipapa byange ndi byange byonna bya gavumenti simanyi n'abakulu ba gavumenti sibamanyi sinayo na mukwano gwange nze omuntu nga abonanga nti mukwano gwange yali wadde pulezidenti naye sinayo musa simubeera nako nti bamunoonya abakye bamulaba ndi byange omanyi omuntu ali bibye nze ndi byange birala nnyo naye abantu abo buli akola bagamba bwe yali kusenteza tumunange n'abakulu bonna yali kusenteza za gavumenti zamuwa musolo okitegeera kati abo ebyajja mu kalulu ebintu by'omu kalulu neereero bakyabireeta naye ngate byavaawo dda twabiyitako dda okitegeera nze ndi byange bira nenoonyeza ndiwo bakyalumidde ndi byekisiro yali kusente zaffe ate bwe tebasinga kusasula musolo kuba webagamba basasa musolo nti ali kusente zaffe nembasinga okuwa omusolo ebintu byenkola bingi okitegeera ngula emmotoka mbatukana nogamba lwaki avuga emmotoka ezitaliko nampuleti otegera otya mbu yange kuba eyange oba ogimanyi ebeerako ekigambo waggulu ebeerako ekigambo sipapa kati gwoba omanyida nti yange lwaki okomulenera sipapa era osanga bapositinze sipapa avuga emmotoka etaliko nampuleti kati ate oba otegere n'okutegera mbu yange nampuleti kutegeeza nti muntu bw'ati eno emmotoka eri namba bw'eti kwebakunoonyeza kunoonyeza naye kati nze onoonyeza ne ku feesi ne bwola olabye omuntu sipapa wuuyo teri mmotoka efuluma mu boodi nga tesasudde musolo okitegedde kizibu tosafulumya mmotoka ne woba mutabani wa pulezidenti tosagifulumya nga tesasudde musolo mpozi era nga muteezezza mu ngeri endala ng'osasulako kitundu kitundu teri mmotoka efuluma ekyo tekiriyo era lwaddamu nakukyogera nze n'ensonga zange lwaki nzi sizivugamu noba zamabanji baki nze nvugamu emmotoka nenjikoowa nembula bwemanjikooye nenjiguza omuntu omulala okitegeera kuba nemudde endala eba efulumye nze nvugamu neegombamuko kati ekintu kye neegombye nekyetuusako nagamba kankitunde gwe njiguze banjitako namba puleeti naye nga nampuleeti ebeera mu mmotoka kale okitegeera nze neyanziza okumpako ku side of the story kubanga badde sobola kukeerako enti ku makya nekunoonya kati kyembangamba n'abantu abamu nabo munange obulamu bwe tulimu nabo mubabwegomba saagala olowooze nti oyo musajja naye taagala kumumanya abadde ne kagalfrend nze bo bamanyi nzenze sibamanyi simanyi na bwafaanane ne bwemusanga kujjako nze nzijjukira ki benzi kikadde mu kkubo okitegeera naye ate abantu abavuga bu benzi obwo obukadde kadde obwo balina akajanja mu kkubo tebavaayo omusanga yabadde bugalubindi balowooza benzi abwe ze zisinga era kyemuvugako emmotoka lumu obeere ng'oyisa ogeze oyisa wakabenzi akampi nga kakadde kadde tebava mu kkubo balooza bakabi munange balooza benzi zaabwe zisinga ne zino bagambe nenagigula dde nomujamani nongumu okitegeera tebava mu kkubo omujamani omukubi ettaala nerigooma okitegeera abasajja bala balina olugezigezi okitegeera anaye kale singa ngoberedde kyolaba gamba mukisa
gujira agwagala yeah era andra singa bagundi singa ngoveri dinanga mpoa imotoka ina sija ajagala ujitomede mbali na muwa singa agena agulebya ayongerezeka agule mode mpya leka nawe kipatuma just kumuko nako obukonye bali but that is agala ze byakaya na katinzabo ze obudde bwemalanga nkaya na noyo ninabanja abogabire era mbali nge kitwa lanji era nayo gwe nasubizayo ngoli omukazi gwawa But then, better now, I'm going to be in Suvis. There are many a juke, and they come on when you are. They are going to go in picture to vehicle. What now is so more? If you don't go and try to get the moon, because I tell you, they say I can try to get the moon. Now, come here, where is it? Which take it? Agirate. The influence is the name of a girl to solo Muisane and his real name of a girl. Mukubi Dengon by young Greco Matagani. Kuroka in a sim. I look freak Friday. Simu Jain, I had an iPhone of by 11. I had an iPhone 12. The Simu Jain Joyogira can save in a simiaka from Uganda in the Kwanga, but there were number Birwana and Mojiquad. Ochitegeera. Na mukatale za wedde osebe yake na jikola order ya fuluma lero ne njifuna enkeera. Kitegeza mu Uganda nze yaso kujifuna sebe. Ochitegeera. Kadi je chaga nze bade sina simu ya bei mu kuba kifanani. Nizo kulanga ne kifanani cha nsa kuba motoka ya simu ya. Ochitegeera. Abasajja abasinga abantu bagala nyo bogera ko ku TV katoyo naye ayagala Sipapa amuogere kuba ya sipapa yeah. Yake vya amuogere ko ya bei munango mwano yo bichi era afunye nokusara kuboli chali wangi neza kusiba wabuda bomba itambwa zibugura mpita ngunda